Il y a tout un décès. Sorry, tu es late. Mudia tu sonywa 1000 times. Ne, but I don't know when I last appeared on Facebook Live. Those in London, those in Germany, those in the US, those in Kampala, Dubai, Emirates, no matter where you are, share my video so that we can start. Chigenda kubere explosive, techirimu kuyomba, facts. Facts only. Temulimu kuyomba, temulimu kuvuma ngana, nkusawa kusabi sharing my video. Share my video, those in California, those in Boston, those in New York, in Washington, in Frankfurt, in Geneva, those in Kigali, in Nairobi, no matter where you are, share my video so that we can start. Share my video so that we can start. Share my video so that we can start. Atulaziwa. Mwenaje muli, mbade ndabagula koda, mbade muhaso. Enseba de kuwa. Enseba de mpuba. Enseba de mpuba, neyo kati nkomiyewo. Ekyanga sinaba kwera bila, obanga twakatandika. Tugenda kutandika show gye bayita The Frank Gashumba Show. Egenda kubera ku YouTube. If you want to follow me on YouTube, gendo subscribing The Frank Gashumba Show. Yes, The Frank Gashumba Show. Go to YouTube, subscribe all my videos. Today we malirizo posting videos on my page. All my videos zigenda kubera ku YouTube account yangu. And I believe it will be inspiring, it will be hard hitting. Again, share my video. I need 10,000 of you so that I can start. Bemuta wera mutwalo sitandika. Eh, manyi mujja kuyomba, gashumba kuyombesa. Bemuta wera mutwalo sitandika. So, ndine muganda ange Miles Ramiti. Yeah man. Uno mulabi de banga lisimanyi bunji. Eh. Ye afuna sente ezile zinkenderako. Munanga tizina kola cha. Alhamdulillah. Never sokema wele bintu yogena kogera ko bintu by the way. Serious business. Yes. Facts. Bobo yagala facts. Share this video. Yeah. Bogo yagala facts, share this video. Mm. Temulimu lugambo, temulimu, tubibabulia from experience. We've been there before you guys. Elabwe mbalabu lumunga mucha muka muka wama ziga neseka no kuseka. So, share my video so that we can start. Bogo ulianga gashumba ya kutama, gendo following up, wala sike langa kukuita. Tuyumbimu. Temu nyumba jiba, fake master na wabiro kolumu. Omanyiba haters yiba soka. If you don't know that, you can't follow me. Yes, but when you are going, why do you follow me? Let's take it out. Let's take it out. What do you say silently? If you are going to be hating the person, you can change your word. Yes. If you are going to be hating, yes. If you are going to be hating, nga gamba Allah singa kale yali muntu mulala nga yayogera ebyo. Ne fe chanja ulofe twasoma science. Mirundi ajita ya yongera ku ne logic nature tusoma kubita ubinji kitula kwa manyi. We don't simply comment. Kuba yeli yongera ku kitu cha tatizo. We don't simply comment. No, no, we don't simply comment. Ebintu ebisinga ze bi commenting ako nga nina authority. Chovola ba si commenting ango ku mpira in my entire life wasi kutegera. Nebo ngamba menye abasambi base no ba mani yu babili. I don't know them. No atukusa. Umupira nakusamba ko mu primary. Nene kati zuro kusamba guna ufani, that's it. Kwa, you know, like more of a gym. Yes, yes. Niti njogele kubasambi basi na I don't know them. It's a full story. Kwa chitake that way. Maybe it's a bit late, na chiosu kuchi. Na apologize nze, jabani nge mutusonyi 1,000 times, tuze late katutandike. Bini Muganda nge Miles Ramiti, unatumanyiga nye for over since 2006. Yeah. Kufabili mukaga, natumanyiga nye. True story. So, chovola wanti, biemba simanyi mubuza. Entertainment industry nyimuza waa jinsinga nebi abatamanyi na abimbuza kati mwenebi mugwanga mchimanyi chigena maso mugwanga actually lelolo ensembi yo commenting kubiri ku social media kubiri ku TV kunsonga ya mto wange Edilisa Musuza Kenzo ne mwenye naze Rema lelolo ensembi kuronabi ogende kukatonu
niaba tuwamprovokinze nyo ngo sirise bera ko choyogera neyo sirise cho chitu atatu kusubira okubayo kubitunga bino ebi ebigena maso kugwanga gwe osubira Kenzo olwaliro what would be the best way chiani koze Kenzo to me echambu gudde ko bakuita muswiba febyatu gwako da Kenzo che yasoko kola okusirika it was the best it was the best buli wo siriko mulabewo abamwera likirivu nyonga tama icho planninga otegerano teri kintu kibi teri kintu kibi nga mulabewo kumanya cholowoza kubanga Kenzo chamu gwako bugwi nti Rema actually Rema ya communicating officially Kenzo timunange kwebaze banga limaze nawe nefunye new relationship of course chamu kubango musajja kati Kenza uyali badde yebuza kubasajja abasajja abakulu miyaka nkaga miyaka atana abayitegera how should handle this necha muyaba na asirika kakati Sheka Muzata weyachi weyagenda mu kuchala mu barema statement ze yakola yuze za pissing off chi zimu jako nega tebo tunya ze video ya Sheka Muzata yonga ayogera mu kuchala kwa Rema na akagira bibirundi abiri mu musango 27 ngajala nyo kumanya nti message yenu yali intended to who message it yali intended to Kenzo no hey. Fababera mu bantu for example singa ngambi enti abakazi bonna abeyirusa bagenda kufa cancer abachala abeyirusa bajja kunumba lwachi montegera hey. Baba loza chogamba bo nenga obacho ina no mugo okoze echi volumen so awontana egwavu actually kino kanchi bali feeling ene kwa testimony ne kubira Kenzo ne mugama muto wange kwega ili de ebigudde ombi uli de sirika ne ate kati we yabudde na gacha agenda chibuli ye kalaka ase na agamba tagenda kudda mu kuyimba na agamba embera gya awulira ayagala kuva ku nsi fingaba wagisibinze ndi kutimu Kenzo by the way echo zedi wa timu Kenzo era kidamu tuvumira ne se kuvumirira echi baba kazi na abana bafe chikute jembe mu Uganda tuvumye ne sef kuvumirya yenna echi baba kazi na abana bafe chikute jembe mu Uganda hey. Omuntu yenna yetaba obe yategera mukubwa mukazi wa fe tungwasiza Allah teri mu rwango tuiza kukwasa lwaki osazeo no nda ko timu timu Kenzo muzeru wachi Kenzo chagundemo na chiri muko between I think 2010 and 2013 nange na ino mtu gwenali njagala nga mwagala nga jenkomeza na yenda gendo kisula nti mikwano je mikwano je jambu kubira nga passing a pass ezijja wange nange ne ntabuka ne mala buichi bili sikitegera paka lwe nebuza ku bakulu ne banga nti omanyi kakana nga watu wa mwanga wode tu wa mufa gama zimagali nti nange na kisula era kati relationship kweyo ya breaking a down nchitegele rumu ya ngamba anga Frank nebu nilojia wakoja nila laptop zo I thought you we are here this is a home mwotege galinga ngamba nchi emirimbo jo osu nchi oyagala nyokora niwela vila ne mchala wu kati echo nchi ige nacho ovula ba ala wanaba padu mgoni njambula gama kwenza agachi ya koze echi agachi asa na yena so, agen nani itabuse waka mulia katikezo akume chifana nchi alema mchitanda nange nachikubanga kwa kalema kawala kalungi ila kalema kuwekeba kakabanga ka baby mwotekina nuhoza ate kakaba kasuze mwesuka njeru nechiti lila mwumpulila kakati chikazi kacho chikagua ichebo ngelezo chibanyo chikia hbz chikade mwotekina nuhoza kakati chumecheba chibanga baby for business afira kukubo you are getting me kati kenza kwa ya mwuse niwa alwa kakwa oyusiri mwuse niwa ila na muwabile waka tuonda fikina jitu waba ati na muwabile waka tuonda fikina jitu waba kubango mtu alumba familia yo nga toina chewali omu koze nga tomu manyi na mumanya na muwabile waka tuonda ila mujadu ulira na muwabile fikina jitu waba fikina waba kubuganda rodi koti mbaba high court no fikina jitu waba ok so kati Kenzo kufana nyabu kuba nenga magezi Kenzo mkwe gairi de finaba kwa gira Kenzo mkwe gairi de manyicho ita mukakana bali batukuba kati nze buli wenda bakuno mupira ngula bango kwa Germany waya li Germany ne Brazil walika kwa hiyo batukuba buli goal buli wote kayo post baba baba sirise wote gera ndoza nero mabade smart ya tabde yes
Rema inaramu abamuulirira mwana afe tokola kino. Kati Kenzo pe yatugambye nti situdamu mukubira essimu. Kati ne batuba n'ekirowoozo ekyokumuwe ekijja okurivampinga Kenzo situna gye tumujja. Yogedi. Na ye tusabire Rema. Tutya. Okwani okukyala kwa Rema kwenaye we kuti olw'okwanjula kunaaba kutya. Olw'embaga. Bana balaze sente. Balaze sente. Twakisudde kirabika kirimu ena Rema. Lwaki? Lwaki Kenzo nga yakafulumya oluyimba golongoto lwe batuterema? Ate abawerekedde Hamuza. Abawerekedde Hamuza. Bamanyiddwa nti mikwano gy'abeena Rema. Chance ziri nti ena Rema eno eyinza okuba yayise mu kwagalana group. Eyo no namaka ga Kenzo. Ekyo nakyo ekyo. Sebo mu ulira. Ebintu bya intelligence bimanyiko. Mu intelligence gathering tebalina information gye bagoba. Buli information gye muleeta bagi take out ne bagi filtering ne kalinga water. Kubanga tukimanyi nti Kenzo abadde ajja kuyimba mu campaign za Bobi Wine Uganda yonna. Kati Kenzo ayinza okuyimba kati kyo nevaayo. Et je suis un peu plus de temps. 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 Echo nabye ekifana ekyo nga Rema tunulira ki? Kati Rema ino kumanya. Dokita Hamuza yinza omugamba nze byokuyimba biveewo. Kati kidya mbeera akimanyi. Awo Rema tajja kukkiriza. Kubanga omukwano okimanyi. Wakwana Rema nga muyimbi. Era kino nkyogera sikiruma mu abakyala abandaba essaawa zino. Omusajja takwananga n'akujja ku mulimu gw'okola. Omusajja takwananga n'akujja ku mulimu gw'okola. Bawa n'akujja ku mulimu gw'okola n'omala emyaka ebiri nga tokola. Obufumbo ne bufuna volongoto. Ojja kuba tukyalina n'akasente k'oteeka mu nsawo. So bino bye bagambye mu Rema talina kukola. That's wrong. Rema ino continuing okukola ki? Si protecting the future. Sebo kankubuulire kino kikugamba lwa miti. With authority kubanga nkyogera n'okumanya. Omukyala ayinamu akasente akake tamanyirwa tajogebwa kati Rema n'ekikyamuyambye kakati ayina financial backup kubanga bangemye mu Rema bebamu ku bayimbi abakola sente empitirivu ku weekend ng'omwana muwala oyo ayinza okukola miliyoni nga 2.5 weekend kati kitegeeza bw'omugaana okukola oba omutemyeko amagulu ate Rema tibakuweerera kufumba butogo na miwogo gy'abantu bakuweerera kukola ontegeera ndowooza ate Rema gy'oli bwe babiganye komawo Joli, adewa. Bwebita bangukanga kumaweka febabo. Rema febabo ye joli. Awasajja benale mubakubye ne uli wa fe. Sebo nzina le mo jimanyi. Jimanyi how do you operate? Ni busy. How do you operate? Baize okuba kya zebusi. Katika nkuwe mwe kibuzo. Yes. Singa babi sawa zino ye changide ku Bobi Wine. People power they were there. Echistu. Kubanga tuli na chali ba Bobi Wine. Nalaba babi enjagala jayagala. Omubanda wa kabaka. You're getting me? Teri kintu kidi disorganizing nga mukazi. Yeah. Tugene maso. Kati gw'olowooza ku Rema ne Kenzo, ani mutuufu? Bonna batuufu. But yeah. Kenzo akugamba nti nze Rema embaga gye yali ayagala oba okwanjula nali sigisobola. Kenzo akugamba nti Rema yali ayagala embaga ng'eyaba Kim Kardashian. Wow. Oba ba Beyonce. Kakati Rema yatu sampuli nzeko kukuchara. Okwanjula kunabera. Kati uli Rema yagala okwanjula. Kati nyo kanchukuli yemo mwelwa miti mbalaba mwawa. Kama kuli. Abakazi omukazi omwechi. Omukazi omutera option bili. Okuwa wakazi house. Nukukube mpeta. Agama. Nukube mpeta. Gown. Kwa laba nga waba engeji nzenga kisebo hati. I know. Hey. Kamu singi na chayani ba dafu na mufiri. Nize nonya sente balance kwenye na kwa akaunti. Ye, girlfriend ya galachi mpeta. So, abachara kugawu ni batabuka. Omplite. Ngamu abasiramu. Omutu wa yogera kumubaka Nabi Muhammad kwa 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 kwa
kubanga bakugamba tirenja kwagala ku nekwe ngera lobulepeta nojeteka ku bali bangamba gashumba toina mpeta nirenda mu Dubai moro nenji gwa nenjiteka ko etegeza etegeza tirenja kwagala kuinkana kana akawetaka kana akawetaka letedde abantu ebizibantu banji bali mu bakka abantu bali mu makanga banonya wakufulumira naye akawetaka nuke bamuteeke na mirembe ekibuli odi Kampala obeeru baga akawetaka zaate omukazi bw'asalawo n'anvaako n'agenda oyo mwebaza Dani azaalidde abaana mu makaaga agenda si bange omukazi anvaako n'agenda n'azaalira omusajja omala ng'ali bali oyo mukama mwomukazi naye ataazaalidde abaana okimanyi kikenza batasobola okukuza abaana bahamuza ewaka otegere ekyo nakyo ate teri kintu allah kyaleeta nga talina kyabalaga na tena chia balaga. Yes sir. Shumu gene mpula nene relationships. Munga basajia muna onye sente. Terichi singa. Muwe kubanyi na ze. Basenga haba feze mba manyi. Mba manyi. Omuchala so, linda po. Mukazi uwe ya lia kuiseko. Mabamu tute wichi bini. Na kuitako. Ne lambo jini ngeyo gine nimi haga mbini. Nge tokota. Nga muyaya ngalina ina kubakele iso. Nga kwe. Olika boda kakuza yebu na mwaya. Uinzo kumaliza nga umogenze mpiji. Ayo ngoiseo chitegeza chete frank sente zika kanya pressure kenza no sente kenzo munya sente kenzo li brazil oli colombia abantu abasinga bulungi munsi yo nabali brazil mu africa abantu abasinga bulungi bali ethiopia na kigali you getting me kenzo teka yo bana kibanange rehema yageze banange netaga africa nsabalala usigira doza atuli Kenzo mliwa agende chibuli vya lakwe baka kumuzikiti. Otikila nuzo. Mwede posti. Chikula ganti mliwa defeated. Okiliza. Okiliza vya hapa mkulu. Mwede agende chibuli. Akende chibuli. Kenzo Obama wasajia mwenye wa ndani sawa zini. Echukufulo musajia si birthday party. Si Christmas. Si kuwa mbaga. Echukufulo musajia. Yengeri yo tweeting embele mbinge kujide. Kukufunye tingu. Yes. Kukufunye mbuzigu. Chukufulo musajia, chukufulo musajia, si birthday party, si Christmas, si yidi, no, chukufulo musajia. Ebi say la mine, ebi kuyuya. Obuzibu wa itamu. Nebu danogama, tizengiza no kweta. Oh my God. Kenzo, jakala wete, tulabenji wa wete vee. Gaddafi ya janga Uganda, nebasipe chisawe chenyo nye, okumali sawa namba. Matana kutuwa. Gaddafi ba muzika abantu basatu enjube Libya yavayo ku macha mu bufunzi Andu Felix Kaweso yu Buganda wangu tewali muntu yali afunye mawulire wano Andu Felix Kaweso ba muzika so my brother Kenzo please tuli dizefe bakulu bo Kenzo kusinga emyaka Kenzo singa music experience nenange nyina sekta nyingi zeye kola ki zeye kusinga Aba kagabo kati mbale kana bawo Frank njija mwanyo woli batokosa njaga nyoto kose ku oyogere ku because abantu banje bazo kwa tamchesho nga si kenzo yeka nga wali mu sector zida yes atuna kuda kutika kitu abantu banji ne sawa zino wali mu sawa zina anoba ate mu yabanda mu sawa zino made bangamba gashumba ya kulia kilabu je baita kiswazi niga ha akokaje kiswazi niga kilabu niga Eee, kambele uo ngadi singo. Iye mkubuli ya baku. Kwa chubi ya singo. Na kuzino. Chima iti 76% kusirimu alimu wa fumbo. 76%. Uwa na chubi ya singo. Omusaji ya jina nukazi na jina. Nibili ya kukuta yu. Aba kazi venda mukampala muno. Ngaba wendule. Ese minu mukazi gwe manyi mukampala muno. Kanchogere lero. Ulia. Buli manda agende Duba. Buli manda agende Nairobi. Alina yomu sajia. Nenga bawa atumanyi mchala waka alimu kampala. Hakia nali nyenye ni kumacha. Na asibe Nairobi ngomu yae ya mulaga. Na kama weka ungezi. Very possible. Okuwe entebe kutuke Nairobi na chikana mutala. Atumu sajia gwe kugambo ya yagala mchala we. Ya muwe mulo kazi ya miyo ni ngabi kumievi. Niyo mkazi avuga mulo kanaji parking, amugurani imperial parking, na afuna uba, ni mfala kuchisawe ntebe. Edachika na mutano gokuba simi mchala angate liku alimu. Momiti, alimu momiti. Atene zimu simu zita mtu. Yeah, I know. Otike na nuwa. Alimu momiti. Nasibe Nairobi, omu yaya, kama nyama yaya, vanya mani. Teichi confusing na mkazi. Nga masajia bavu vanya mani. Natino kusisaji. Omu kazi oneyete kama sinu. Omu yaya wanabavuka haba mwabasi wabu nyama. Na mkuba
Chichi, okay. Choyo get up,
contest? Not a contest. Yes. Musiata tanaba personalizing a message ye ku Kenzo. That was a chain of view. Yes. Ngiri jala wa mwini. Yes. Ngayi we are to be a rabbi na abina. Yes. Ateli na gamba Kenzo keep quiet. Tanaba iranze sinaba kulaba wu. Na gira me figi yeye mirundi abili musambu. Ndave chitufu ya chikizi. Kati chino chena mwini deche ya yugeri de musikiti. Ndiyo mwana ino, aina buli ingiri ingi, aina mbogwale kwa yamba la mpini, kakati ya juche chifu, watu ise uli chintu. Mwamu wa mwamuna. Bona responding haku buli mtu, chachiru ya gamba, nti, bo responding haku likabwa, haka kubogole haku kia longo utangola. Osibo bogola buchi? Bogozi. Bogozi. Sibu chintuto chile responding haku. Shek moza hata muzikiti, tanda wako ugera haku kulinyari ya Kenzo. No! Tanda wako ugera haku. Zero. Tanda wako ugera haku. Ya. Nekati ndabi abantu bonna bambala pini bonanga banyizi. Kya filumbi fa bamba ziba pini. You are getting me. Tenda ba kuliogera ko dembe ya. Dembe ya abwe. Atende muzaka dembe di okogera cha uli anti chichi. Che chitufu. Tenda ba kuchogera ko nechi chingambe kyala. President yoli mu 7. Te wali mtu avuma mu Uganda mono nga yoli mu 7. Nzenze kata vuma mu 7. Eh? Never. Never in my entire life. Kuza jituwa kuziwa fi, Museveni mwini respecting anga presidenti wegu wangu jolabi. Echoku sefi mwini respecting anga chitange mwini akaji. Echoku na mwini respecting anga kwa DNA yange neyeye mwini. Echo na chuku. Hei! Haba chitegede wa chitegede wa chitegede mwini muka mengalo. Mwini, si sobola, I cannot dare. I can challenge, criticize yoye Museveni. But I cannot insult or abuse the president of Uganda. Na yaba ntubafu mayowe ni Museveni. Taja ni Nasirika. Nasirika, aligwa yalu umi. Nebafu madoki takiza besi jebo, nchikume chiriku usikunu. Besi jena Nasirika. Nebafu mapopi wai. Mungu kina kune kwa kawa Buganda, yori bambu. You're getting me. So Kenzo, sibuli mtuwa na kulumba, ngomulumba. Mpulida? Chiche chilaga. Ah, of course, luwachi ya watu wabasinga wali kusaidi. Tugambe ya mchala rema. Ekyo twacho ogedde lwaki ffe tuli kusaidi ya Kenzo, nze ndi ya Kenzo lwaki, nze mmanyi kye njagala ne Kenzo amanyi kyakola ki, kyayagala. Kati kizeeyo! Kyayagala kitya Frank? Kenzo akugamba nze bwe, embaga gye nalina okukuba Rema, si eno nga kukwanjula bwe kwabadde oba okukyala. Lwaki bafuusinga embaga? Lwaki yali omu? Kyayagala, kakizi ku kye nkugambye, abantu balina different dreams. Bw'okola ku TV. Yes, waliwo mtu agamba nti nze nefuna omulimu ku TV nsula sebase naye kunsula tiwebase. So buli mtu alina dream ye, Rema alina dream ye, n'abakyala be tuwasa. Nze nyinza okuba nga omukyala gwe njagala, kuba nze nkyogera nnyo nti omukyala gwe njagala okuwasa alina kubeera bwati ne bwati ne bwati. Alina okubeera nga she must be pretty, ekyo kyogoge mazima. You fantasize. Yes, nze sagala kusula na, nsagala kusula na kintu kifaanana nga aliyita kagwa tekisoboka. Echo kisazamu mu linnya lya Yesu, n'osula n'ekizibu, n'oyingira mu kisana n'ekizibu, ne bukya n'ekizibu, sisobola. Yesebo. Bwe mba njagala amazike, manye ebyo gasanga. Ogete. Yesebo. Kakati wabeera pretty, character ye eriki, vision ye eriki, ayagala tubeere na family eri etya. Nti kino kyagala nnyo, kyogamba nnyo abawala nti, what makes a man ask for your number ku street, bw'ofaanana? But what makes this person stay with you is your character, ne future ambition zo z'okola ki? Zoina, mshigi. Katika kampu kizambu. Oyinza okuwasa omukyala nga yali comfortable okusula ensi gyeko. Naye nga gwe yala kumaliriza eri osuze nakasero oba kololo. Bombe kololo owoninga landi oba California oba Frankfurt oba London. Ye nga tabirawo. Tosangayo muntu yebaza Yesu buli naku nti abaana bange basomera mu UPD. Tebaliyo. Kyasobodde, mpasa muyigaga ba kyasobodde. Nze nasanga waliwo mukwano gwange haji na musanga nateeta ku stage. Yali amanyi naga, gashumba gye baliko, ne muganda wali bulungi stage master wali toda kati. Mutabani we, ye haji, ye mutabani we okubeera stage master, it's an achievement. So ne dreams, what dreams do we have in our relationships, is it not? Yeah. Mitegena ndowooza. Rema bambi ayinza okuba bwe yasigalanga mu nyumba. Uwe sika langa mnyumba, nga agamba bawanga aliwa. Uwe sika langa uwezi, yes, kati bole mkuno nyasendi, kati yena afu na mbele la uo. Nene watali sendi tuboli maka? Nese ba, ati sivu na mbuli le. Ne watali sivu? Mbaba kilami gamba, anti mo, kurani ye gamba, tusabili nye abantu waliwa ba dene sendi, nizipa kubwa kubwa demu wazifune. Basilare nazo? Baba kumese. Kati
kati omuntu ataba nkona sente tamani sente bwewooma omuntu yali anywa ng'anywa ka champagne ke akanywera ku Sheraton akanywera ku Serena biki ebyo big hotels zintercontinental nga gyanywera ka wine ke ensibu emukuba natandika okunywera wala gye naakulabye yaba amanyikyalimu naye omuntu entire life ye ng'abadde anywera ng'abadde atambula bulungi njagala oyogere ku nsonga Frank naye tutegeera ensonga ya ya Brian White Kampala si kutwala bantu bakibuga babeddewo bangi nnyo y'omukubo waliwo yogera naye mwamika esike mbuga si discussing individuals. Actually, show yange the Frank Gashumba live agenda sugenda ku discussing about individuals. Nabwo ndaje kubuchibuza. Show yange nakutamulia kuchibai dawe. Show yange agenda kubera street, agenda kubera social and economic. Tugenda tunuli, tugenda kola show mwewe fudisa ajiraba we nare mwajiraba. No wa abantu kubuza mbo. Owe fudisa ajiraba we nare mwajiraba, wa people power ajiraba. Sigenda kuogera nyo kubi tugenda kola ku show ya kubanga no walo TV zimanyidwa ku buy idea. ID dogo akagisula wano. Nene tebaje kubera. Yeah. So tugenda kukola share yo mbega ili demo ina mikwano gyanga abadde bandaba abadde ba missinga abadde ba missinga please finally Gashumba yabadde yababulako is coming back. Real talk, real sense. Never tugenda kutagetinga the minority. Yabina wajita bati the silent majority. What do you mean by the silent majority? Bebantu abadde bava ku TV olw'okuba tekukyaliko kye baagala kulaba ebintu ebibazaamu amaanyi ebintu ebibongera maaso ebintu ebibazaamu amaanyi ebintu ebibongera maaso yesho gye tugenda okukola so mbega yidde mu subscribing to our YouTube channel The Frank Gashumba Show live. Yeah, okay. No, The Frank Gashumba Show mugende ku YouTube egenda kubera ku YouTube kwokka. Okay. Bobato subscribe inze ku YouTube account yange tojja gikola ki tojja giraba. Mwenna baganda nga bali London, abali Germany, abali Masaka Jemba civilization yatandikira. Bozi lekera nga sina bakwera bida. Sikola nko Facebook live kubebaza. Mbebaza tata wange yalwala cancer, many of you we are sending in supporting messages. Abaji okuzike Masaka mwebale nnyo mwebale de dala. Abantu wa mabugo mwebale. Era nyina bulaka buku kakati. Amabugo gewampa nange genkuwa era kati enkya ngenda Masaka kuziika waliwo mukyala mukwano gwange sengaawe ate maama we yafudde enfaji yafudde mu ffenna mukyalo yabadde abeera gabaawo mukyalo yafudde mu nfa ekyatulemye okutegeera ate nga banne basatu nabo bakava mu nfa y'emu so tusususpectinga nti birimu ebintu ebirala kati oba naabo ngenda okuziika e Masaka lwaki kubanga famire eyo yajja ewaffe ne basulayo nange ngenda kusulayo n'okuziika mbeereyo kye kyantwala n'emundi ebusoga ennaku ezo kino nkibagamba bw'oba tewalambula kitange nga mulwadde nga wamanya tewampeereza mabigo tewaziika tompitanga ku mikolo gyo n'essimu n'erema okkuba ne kamessage ne kalema nti muganda wange nga kitalo nnyo ate wanowondeese walungi nnyo lwamiti tukoze ebirungi tukoledde abantu ebirungi lwamiti engalo zange zino ziyimusiza abantu ziyambye abantu lwamiti ngenze mu kukyala ebundi bujo eggulu e Masaka e Fort Portal lwamiti ngenze mu kuziika eggulu e Masaka e Kabale Arua everywhere lwamiti ngenze mu mbaga z'abantu mu nsi gy'otasuubira nti n'abantu babeerayo nego kitange n'alwala naafe ensi yonna n'emanya ne tumuziika wana e Masaka 8 miles ewaffe okuva e Kampala paka wakakolas n'otajja kuziika n'otampeereza mabugo n'otansaasira tonkubiranga simu ng'oyanjula ng'okyala kino kiddamu tonkubiranga simu ng'oyanjula ng'okyalaakaseera katuuse tulage ku bantu waliwo emmese zemmanyi ze nayamba ze nafuula kye ziri ne gye ziri zonna ne zitajja kuziika ontegera ndowooza nkwegayibaali bangi nnyo naye video my god twalina kamera ni every angle era nzirawo nenziraba nti ono yajja nga mpandiika bintu byakwebereramu ka Dr. Kizza Besigye yalambula kitaffe Dr. Kizza Besigye yajja okuziika muganda wange mutabaazi road mayor lukwago baba bakaba parliament Bobi Wine yajja neyaweereza
people power yona yakola ki yaliyo nange kitegeza ndiko chikwa ku muntu yena abajewa no be edia we banyanze chinka katako kola chiko kugenda yo tukoyo kolera abantu abatas abatakulaga kuagala okitegera sebo nebe kibe kya kuyiga kya abantu kibere kya kuyiga ze nkoze birungi kati nkusesa ntu mwa walabe nalinde etinzeeko babiri bya radio kuziga oyina banje okadidika ngaba meko I'm not going to be able to do it. Si contributing a cost is 1.5 on mikolo java nekati ko kwa ndura let it be yes. So chikula lwachi gwe chinga katakonzo kuyambango wasa ngo kube mbaga neko chikaka katako kunyambanga afiridwa nze musiri wasa oli nyambadi no it's a big lesson atende che chifemba yo gele dabantu banji bambi nti omuntu bayambye banji nze sisubira kola mbaga sisubira kola mbaga nempita abantu kunsondera no I'm going to go to the bank. I don't know why you're going to be a security. You are meeting a good best man. You are. I'm going to go to Wednesday. Sagala kuswala nganze kusaidi ya fe nawe sagala kuswaza saidi ya mchana na hiyo kwega hiyo kwa mkaga jangu nga besti mani nye mbaka wako kuhane mungu kwa geni no mchana umiyari besti na tiara hawa ntubala bibi tubinji chokola mamu bagena ankola bagena ankola mtuwalo mkisa guno kukoi na bao wa mchala wonga mkwa atagana uroji maka weba ze ala atina wimu wichitibwa wazi wanji mula wama kage mula wanga gali nganga gaka diamond ne gold nenge chili munda temuli mirembe na problem dili yes temuli mirembe kukwano kuli mwuzi minama kage mani makaga wa lord mimu makamu mimu limu furiji bili yomu sajia ye na yomu kazi ye yuaji it's very compatible. What you want to me? What you want to send me? By now, who makan? I tell a cabacat to the Chicago. I came up a Samuel in Bagalia. Deal with Yika. Said the Zenapo was over there. Never took an Akumaka and got fucking the problem. Little Kamara, the Musa Uchita. Eh? Or could Yakongo raise evidence that your one child party them wins? Simino. Oh. Chovola banti Catholic Church ye chali organic sibi binombo no chwe chanze mu mwaukane no chovola with someone you're going to live with for the rest of your life you have to be very very
very, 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 very carefully. Kati ate waliyo ne katwe ne nakulabeye ne katwe kinyolo
kati kibera kati kinyero we bungereza niyo namuwabira era mujja kululira wanudde namuwabira ekyo jala kuwuli wamukolimira wamutenikira bachwezi honestly how would you attack an innocent family muyatuwelerera abana enaku yakujja Uganda nogenda e bungereza and there are many decent Ugandans abali e bungereza many decent Ugandans abali abali understanding ne abantu ngaba ababi bamaliriza nga bononye linya lyabaki kati akakodi akamuke bakosoka manyi bewandikira mabaluwa yata ipinga baluwa naliteka ku page ye inga fake nyine yawandise baluwa ne chikiteka ku page yacho kati bami bakola wangabalo za bitufu munange kagwa nze gundi mpanga yogera ku chino na chino gundi yakola chino kati bambi banu banali Uganda abatali abati kuwa not critical thinkers ngabalo za bitufu you getting me chomo chomo chidi ate successfully bono nye social media. Social media was a platform to interact. Yeah. Badifute a hate forum. Yeah. Abato batandika smartphones basitandika to socialize, to innovate, to collaborate. But successfully, bazono. Fake news. You know. Katwala barifuteni, chokola chechangamiza Kenzo, silika luwachi. Social media, tushona jima ni jinga. Uliomuchi asante cha wandika. Well, yes, so you never follow us, but you want to respond to each and every person. That's all. What's okay? Kati yecho chini kupelo roya abali. Yeah. Nemu mina ni kuchia abali. Kati kakenza. Ah, akakenzo ya authentic. Chai na kakenza tena kupwe na mimi na chali wa. What's okay? Kati yole kupelo. Kakenza ni woyo gera na yole yomuntu ya kuzibua. Nemu hava se kola bomuntu ngali jeni wininga seka. Nemu bomuntu nyoseka ngolubalo luenga na akameza kan. Aluluba chulu. Ina sasira basajja bakisinga oyo bitingoja. Oh, wekere bika mo ni franka. Obo bijawa. Aluluba bwenuti. Guys, it was great chatting with you. Mbagabe msubscribinge to my YouTube channel. Yeah. The Frank Gashumba Show. Eno ye live jense ndio kola ku Facebook. Sigenda kudamu ku uploadinga video yo na page yangu zo nange nasiteka wa nenda sikeni mbeba za banda ba chemu giving up on your dreams mwabavuka bana abato don't give up on your dreams abato msingo okwegomba baka solinga bato banga mu don't give up wake up every morning say a prayer go and hustle mwabana abawala mbabulira nyo kubanga muri banyinaze muri baganda bange tumugereka milimo kola akasente berimo na akasente omwala ina kamoto kake ka vitsinga kake asinga omusajja avuga Range Rover nga ya bawe echo chidamu omwala ina ka sente akatononga kake mukyala ina karawumu ka vitsi asinga omukazi avuga Rambo jini obaji wagon oba Range Rover nga ya bawe katono ne kangi abaganda banyo lugero gama kange kasinga chaffe ya kange kasinga chaffe so chimu despising amirimo. Okay. Ate bobango limu relationship nge genda bulungi nga your boyfriend akufako your husband akufako please. Bomalo kusinza katonda sinza bazaddebo. Musinze. Kubanga nabasajje naku zina bafayo tibakyasanga. Abasajja bali mu Kampala muno. Bambala empale bambala obukindo naye nga bakodo. Abasajja bakopi mu Kampala muno. Era njogera nnyo nti gwe musajja bogenda kupate ne mukyala wo nga buli muki nga buli kimu kyayamba de yakyegulya gobera sikali gobera bodyguard ya mukuma. I sign out Frank Gashumba Mubat. Oh, what are you doing? That's it, was Frank. Thank you so much. Oh, abantu abakubirisi ati bala kubira. Tisidi ya. Hey.